Yes, PROJOURN Media atamatubio ebyo mukulu Muhoozi okusindika abasajja be batemule omukulu Bajjo oluvanyuma lw'okuvaayo n'ayogera ku nsonga ze agamba nti tasobola yadde okufuna obululu obuwera ekkumi ng'ate Mwetegefu Bobi Wine wali. Kyaddaaki ebigambo bino Muhoozi tebyamuleka kye kimu era nga essaawa zino w'enjogerera ng'era omukulu Bajjo yavuddeyo n'agamba nti eby'omutiisatiisa yesi byaliko. Bajjo yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Twitter n'agamba nti talabanga ku generaali Omutitiizi nga Muhoozi, laba bwe yatandise n'okubulookinga akawunti yange ng'ate Mwetegefu agaanye okufuna okuddibwamu olw'ebibuuzo bye mubuuza. Obyokuvaayo ate n'atandika okwegeraageranya ku mukulu Bobi Wine ate eyavaayo buli omu ng'alaba n'alwana n'asobola okubanga ate Mwetegefu atuuka ku ntebe eya waggulu okusinga ye Muhoozi ate Mwetegefu afunye buli kimu nga kijjidde ku mukeeka. Era mu mbeera eyo omukulu Bajjo yeeyongedde n'akkaatiriza n'agamba nti ekituufu kiri nti Muhoozi toyinza kubaako yadde n'akajiiko k'obululu koyinza okuyola nga weesimbye ku Bobi Wine. Bajjo ono yeeyongedde n'akakasa n'agamba nti omukulu Balam agulumminga kye bayita dictator omuto. Omukulu Balam ono agezaako okuzimba young dictator. N'agamba atasobola kustandinga kumwogerera oba criticism ate nga mu mbeera eyo alina okukopa omukulu Bobi Wine bazze bamwogerera, alina okukopa ne kitaawe yennyini Tibwabula kubanga naye bamwogerera, ate alina making sure nti ayigira ku bano ebintu ebimu oba embeera gye batambuzaamu eggwanga naddala eri omukulu Bobi Wine. Mu mbeera eyo omukulu ono Bajjo yakakasizza n'agamba nti mugenda kulaba kakwenza owookubiri. Muhoozi ono sigenda mulekera mirembe kuba nze njagala waba yeeyita musajja ebyaddala anzite anzite anzigyewo. Abasajja baakoowa PROJOURN Media.